ladies and club. Netflix and chill. Touch him up if I touch him, why you know the deal. Night beach, road trips and slow jam. Newton Butera House. Of wealth. I got some real love for you. Tested because I can die for you. Nsanyu senyo kubalaba Aida Kaweja Hussein Agretimasko Chiveru Samuel Steven Bwire Musamia Ivan Sereko Baby Yami on time Newton Butera House of Wealth Bako Goita Ajetu Some Lubambula David Lubambula David Nange Mbade Nkwesunga Kayaga Rita, how are you my dear? Bako Goita Ajetu Some Wampaka Ladies and gentlemen, Mr. Emma was Aida, how are you? Echivi na tukomeo kumpeo. Tugenda kusoma ku money problems of the rich. Ebizibu ebyabagagga nga byekuusa ku ssente Lassen Moore Senior Chibelu Samuel Bako Goise njayakula ng'otaddemu linnya lya muntu Tekamu linnya ly'omuntu ajja asome Abantu tugenda tubabuuza waayo wasoma nti asasoma bazadde bange tebalina ssente Kati ebyabazadde byaggwaawo gw'osobola okwegulira bando n'osoma Thomas Obel, how is South Korea? Conrad Williams, nice to see you, my brother. David Captain, Captain David reporting live from Canada, Montreal, Canada. Woo! Lubambula David, Oise Changabo Apollo, Bajeba Some, Ambassador Paula Kirabo, Nkulaba Wali. Njaga laba ngota demu linyali ya muntu wao. Uwe. Oe. Njaga la mubaite bajeba some. Balibe kwa sante abazade tebayi na sente za fizi. Katitulese scholarship ku House of Wealth. Okusoma kwa abwerere. Lero tugenda kusoma. Kubizibu byabagagga ebya nga byekuusa ku ssente money problems of the rich butterfly love Netflix and chill Ivan Sereko webale kola Agambe Libek Roland Agambe I like your lives watching live from Dubai boom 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 James Aise Hami Amge Jango Some Thomas Obelo is a Brisca Nyamwenge Aja Some Mr. Newton is the name Newton Butera House of Wealth Tulikubudu House, second floor Tugenda kusomera ddala abagagga bo balina bizibuki Kubaffe Abasinga obungi tulowooza nti omusajja olw'amaze okufuna ssente ekyawedde Twagala laba abagagga bo balina bizibu ki nga byekuusa ku ssente. Yeah.
abagaga baina bizibu ki Mugi Jero Ivan Serka agamba nantumbwe brand oliwa Captain David Aisemune Uncle Moses Wamala okuva mu Canada Nsibirwa M Felix ogambye wa sharing ze damu 20 groups Nambalirwa Mona Amina my old girl from Gombe how are you my dear Chiri chitie German House of Wealth Mujifude ya International bantu bali Canada abantu bali Canada, abantu bali Dubai, abantu bali Sweden, abantu bali Germany. Lansen Moore Senior, Aise Mendele Big Bade, Tunjunwe Patience camping here, ready to learn. Harimom Gasho Francis, Council. Nice to see you, Council. Chiberu Samuel, Habibu Nseleko Goise. Kasuja Ise Mayanja Mona Agamba Guten Tag Maria Mombeja Uguse Nsanyo senyo kulaba Maria Mombeja Clara aliwa Clara na emu gamba jetu some Sagala mukole senti nyingi nyate ziba menye Biberenga temumanyi bizibu James Clara Lean Clara Lynn Nayaguse, Simon Begu Misanua Gaba, Muyanja James Aguse, Namba Ramon Agamba Isabawela, Muyanja James Avali wa Femitiana, Uncle Paul Aise Elijah Agamba Jangwaso Meva Mukweto Olola, Johnson David Wefafa, we Ambassador Mulamba, Ninsima Aise Tina Clara, Nejina, join me for this class. Kati ekibiina kigguse bano betufunyeeko bamala bannange Kato Jacob ali Abu Dhabi kaakano njagala okubeebaza omanyi nga bwe tutandika bulijjo tutandika n'essaala Mukama weebale nnyo olw'abantu benda bakumpewo abazze okusoma olunaku olwaleero Webale kutwaga zisa kumanya. Webale kutulaga. Nti okumanya kwe kusinga. Tukungana ni tuteka mu bando za fewa nobuli lunaku. Uruomu kaga. Netutula netusoma. Tuchimanyi nti abamu kufeba za deba feba inzo kubabale mesebo kutuwelela. Na ife kuruwa fe tugamba tuja kunonya uli opportunity tusome. Mukama tuwagala okusabira abo bonanga baina ebizibu ne tukimanyi nti toyinza kwetisa muntu kizibu kyonnanga okimanyi nti tasobola kukiyitamu atusaasira abafiiriddwa tusaasira abalwaziza era tukimanyi nti fe abaana bo ekibiina tugenda kuyiga ebintu ebigenda okututwala maaso mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amine kuteyo tugende maaso wiki eri mukimanyi bulungi nti twagezaako okusoma ebizibu ebyabaavu ebyekuusa ku ssente twayogera ebintu bingi nti n'essaawa namba yagenda okugwako ng'ebimu sibimazeeyo naye nga ebimu bye twayogerako twagamba nti omwavu ssente ze ziba teziwera Bulikadde sente ze ziba teziwera. Ne nkubuulira nti omwavu sente ze eva zibeera zibulako olw'ensonga nti omwavu munaye tabeera na budget. Kabeerawo nako, kaalya, kabeera nako, kasaasaanya. Ne nkugamba nti omwavu olw'obutaba na budget. Aba experiencing nga kye tuyita Schwa effect ne gamba nti yeyo frying panning ogitadde ku muliro n'ebuguma bulungi buli tuzi twonna tuoyiwako twakoze ne tubula schwa bangi kuffe ssente zaffe zituyita mbuyisi olukwata omusaala ne guyitamu schwa ne gukuyitamu schwa olumala otunda akatakako ssente ne baziteeka ku akawunti schwa
netugama nti omwavu ebyo munne ebyebizibu byemukubyayina ebyekuusa ku ssente. Ne tulaba nti omwavu abeera yeewola nnyo okutoopinga up kyokka ng'atera okutoopinga up okwo afuna looni nga tasome na interest zaazo. Bwafuna looni nga tasome interest n'abeera nga yeeyongeddeko ebbanja ddene. Kwe gamba twalaba nti omwavu abonaabona nnyo n'ebyensimbi. Erianda we lyantemera nali njaga kulaga. Erianda we lyantemera ku ssimu nali njaga kulaga nti by the way nga sinagenda eyo nasoma comments. Abantu banjogerera ebintu mu comments mba kubanga nsabiriza ssente eno wiiki yonna sandiridde. Abantu banjogerera ebintu, abantu banjogerere, abantu bagamba singa abagumba be basinga ssente. Newton fe waffe tuyina okuzaala abaana abangi. Njagala obeere ng'oli muntu omugezigezi asoma. Buli lwe mba nsomesa ebintu mbibaddiramu mu Luganda, nsomesa nnona mu Luganda, ndwawo okusala mu Luzungu okubitabulatabula. Saagamba temuzaala, nagamba muzaale, naye nga buli mwana ajja omutegekedde. End of story. Osobola okuddamu n'olaba video na muzaale, naye nga buli mwana omutegekedde. Nembawo example yange, nina emyaka gyange 3 sinazaala mwana. Mukama bw'annyamba n'amumpa, nsobola omuweerera mu international school. So muwera musomero erisinga ebbeeyi wano. Ne bwana ayagala kusoma Bungereza, agamba poloti ngalina nja kugatunda omwana asome. Ku lwaki? Omu musobola, ababiri mbasobola. Kugamba nina n'okuzaalayo ow'obukadde ow'okusatu. So saagala mubeerenga mugamba bugambi. Enkola yaffe eyo ey'okubeera nti omukyala abadde ali lubuto then naddamu n'akusurprisinga. Okimanyi nti era tuli lubuto olulala nga gwalina ali mu kuyonka. Kirungi kireeta essanyu kuba mubeera mu lese life, mubeera mu lese life ku lukalu lw'ensi, ne muba mugenda kubonaabona mu by'ensimbi. So saagamba nti temuzaala, nagamba muzaale, naye omwana anyuma nnyo ng'olina ssente. Omwana anyuma nga tebamugoba fees. Omwana anyuma ng'anuuna ku nnido. Omwana anyuma nga waliwo vaani eneemutwala ku ssomero. Nayagala mbalage nti abantu osobola onnyumirwa abaana, oyinza n'ozaala abaana 8 naye nga buli mwana gw'ozaala omunyumirwa. Bangi nnyo mwampa example nga mugamba nti abasiraamu babeera n'abakyala baabwe 4 n'azaala abaana baabwe 20. Kiva ku ki? Njagala nkubuulire lino eggwanga senga okebedde bulungi abantu abasinga okukola bizinensi banneekolera gyange. Tewaliwo akuba ddiini ya Busiraamu. Muli n'eggwanga Abayisiraamu babeera bakola bizinensi nnyingi. Oli bagenda okumuyita mbu haaji, genda otambula onoonye ba haaji. Bagenda okugamba nti haaji alina abakyala 4, ojja musanga alina edduuka, atunda amamotoka, atunda amataka, asuubula simanyi kuva Dubai. Abo bahaaji babeera ne bizinensi nga 10. Ne bwazaala abaana 12 tebayinza kumumenya kuba olwedda alina ennyingiza. Gwe njagala ombuulira ali mu kundaba, wa gye wali okoledde ng'omu ku bakozi be mukola nabo haaji? Okitegeera? Bahaji tebali mu employment, bahaji bali mu self employment, business na investment. Nze njagala ongambe, nze nkoledde bitongole bingi. Nakolera Enterprise Uganda, nenkolera government ya Bungereza, nenkolera government ya Norway, nenkolera government ya America. Ebitongole mbikoledde, naye njagala ombuulire wano nti nze ekitongole kyaffe ono ye haaji tukola naye. Bahaji tebabeera mu employment, bali mu self employment, business ne investment. Kati omuntu asu aleta container 40 feet ng'aletedde mu ngatto ako kawumbi kalamba,
nebwabera n'abakazi bana buli omu n'azaala balongo balongo tayinza nabbawuliramu okitegedde so tebakuguumaazisa nti lwakuba bo bazadde abaana bangi naawe kwogenda ozaala abaana bangi bo babeera bategese waliwo yagamba nti senga abagumba be basinga obugagga tetuli mu kugamba nti abataazaale be basinga ssente naye abantu abasomesa nga babonaabona emboozi gye twaliko twali tetugamba nti abatazaala be bagenda okusinga ssente twagamba nti abataazaale baana bangi tebagenda kubeera na kizibu kyekuusa ssente kubeera nti ssente ziweddewo kati omuntu gw'osanga nga mugumba teri amubanja fees teri amubanja ssente za van teri amubanja simanyi uniform akasente konna kaalinawo ojja kusanga bw'aba taguzeemu kagatto ke kapya yeesasulira kamotoka ke kapya n'atereeza ebintu bye okitegeera tetwa sinti yaayina okuba nga asinga obugagga naye tabeera na kizibu kyekuusa ku ssente nga kiva mu baana bangi so ekyali kisembayo kuba ku kizibu ekyali kyekuusa ku ssente abaavu kye basanga kye nali njagala okwogerako kyali kikwatagana na misolo nti abantu bonna abasinga obwavu ennyingiza yaabwe erimu employment eyo gye tuyita 9 to 5 eyo nojja ku saawa 3 saawa 3 paka saawa 11 abantu bonna nga ssente bazijja mu mulimu abantu abo baba balina obuzibu nti ssente ezo zisokoolwa nnyo gw'okimanyi nti omusaala baba tebannagukuwa NSSF yeba yajjeeko dda akasente ako Uganda Revenue Authority eba yakuggyeeko dda ssente eyo eba eziraba bw'eti buli lwe bagamba nti kati Newton tumujje mu bukadde buna yagenze n'ayongerayo ka diguri bwe yamaze kwongerayo ka diguri oba ka certificate oba ka diploma ne bamwongeza omusaala kati ali mu bukadde butaano kasita ageza n'ayogera ku bukadde butaano nga URA egamba weebale nnyo nga bakujja mu bracket tax bracket ey'ab'obukadde obuna nga bakusamu y'ab'obutaano nga batema ezisigalawo nga bakuweereza so abagagga ebyo si bibalimu bw'obeera ne kampani yo kati nga bw'olaba kampani yange ya House of Wealth tesasula musolo buli mwezi ninasooka kukola omwaka gwonna ne guggwako omwaka bwe guggwako ne ntunuulira nga nno neewe emisaala omwaka bwe guggwako nga ngamba Uganda Revenue nti munnange wetu n'otusaala twenkozeeyo kati naawe keekana akasolo kweŋŋenda okuwaako abagagga bo bateekawo zi bizinensi ne babeera nga be batoola ku musaala be basalirawo revenue omusolo gwe baba bagiwa abasinga baganda baffe abatalina ssente nnyingi nnyo nga baavu bo babeera mu employment revenue yeesalawo olina okumpa zino kati oyongeddeko olina okumpa zino ndowooza otandise okukitegeera njagala mubeere nga twejja mu bunnya abantu bangi nze kinkolera abantu bangi bwe bankyawa olw'amazima genjogera nze nfunamu bwe njogera waliwo gwe gakoonako najja mu inbox naba gwe gayigwe ayayayaya kyewayogedde kyantaasiza okitegeera nze nsaavinga buffe bw'ogiraba ebeerako ennyama nnyingi ebeerako ebyennyanja ebeerako amatooke mekyere makoroni teribeera tteeka nti olina olya buli kimu wadde ffeeno twepika buli omu ajja alye ku buli kimu teribeera tteeka osobola okujja ku buffe n'okwata ettooke n'okwata n'enkoko n'okwata n'akakurooni n'ogenda n'otuula so bino byonna byenjogera njagala obeere nga osobola okugyamu ekigenda ne kikolera nze okusoma kw'ensomye ebbanga lyensomedde siwemula sivuma sijereegerera sisobola kwogerera ssaawa namba ne mutabaamu bintu by'amagezi leka kwekotoggera kyuvuulaba kuno tekubaako beevuma
fetu ina chano namba omuntu nayogere sawa namba nga tekulibe evuma. So kati njagala kukubuulira ku topic ya leero. Topic ya leero lwaki njirese, lwaki nzize njogere kubi ku bizibu ebyekuusa ku ssente abagagga bye bayitamu. Njagadde okulaga nti obuzibu abantu bwe tuyina obusinga obungi kwe kulowooza nti mu nsi muno waliyo abantu abamazeeko. Ogenda ne weeraba nga toyina ssente n'olaba bali bamulirwano ebusukka kkubo nga balina ssente n'ogamba Mukama nze nakkola ki? Mukama nze nakkola ki nze atalina ssente? Ne weeraba nga bali olowooza bamazeeko. Kumbe n'abagagga bwe bakuŋŋaanyiza ssente ne ziwera balina ebizibu ebyekuusa ku ssente. Okitegeera, ebizibu ebyekuusa ku ssente nga bireeteddwa ssente, nga bizibu binene naye nga bireeteddwa ssente. Okitegeera, ntandike naki? Katutandike n'ekyangu. Njagala olabe mwena mwena mwali mulabyeko ebifo ebibeeramu ssente. Bank, mobile money. muna mvumo bayigiriza akagamba akaka oluzungu mukaita mobile money. Mu luzungu teriyo kigambo mobile. Njagala mubeerenga njagala nga class eno ebongerako okuyiga ekigambo tekiri mobile, kiri mobo nga bw'onoowulira mobo, mobo. So mbadde point gye njagala kugamba, njagala otunuulire ebifo byonna ebirimu ssente. Banks, mobo money shops oba mobo money kiosks, ebifo ebyo byonna kasita bigeza ne bibaamu ssente. Katutunuulire banka ne insurance company, kiki kye mulaba wabweru? Wabweru tolaba nti ebifo ebirimu ssente bibeeramu mamundu, wabeerawo bamundu? Teriyo banka etalina wasasi. Banka ogiyingira ng'ejjuddemu abasajja ab'emmundu abasukka ekkumi ate ng'erina ne seefu. Okitegeera, kati munnaye bwebwo obuzibu obusookera ddala obwekuusa ku ssente nga bw'abagagga. Nga bw'olaba banka bwe zirina okwetereka okwekuuma, naawe kasita ogeza n'ovaayo n'obeera ng'olina ssente nnyingi, oba ofuuse banka etambula. Bw'oba toyina lubanto ya pisito nga toyina bakanyama, obeera otambulira mu kutya. Obulabi obuzibu, omwavu obwo obuzibu obwekuusa ku ssente gye tabulina, asobola okujja n'atambula ano street namba kurrr n'agenda eri paka eri n'akomawo. Naye gwegeza, leka abantu bakimanye nti oli musajja alina ssente nnyingi, bakuteega kukutuga, bakuteega kukubbako nsawo. Ky'ova olaba abasajja abalina ssente nnyingi akakomera akafuuti omukaaga tekamala. Nowe azimba ekikomera kya fuuti kkumi nga kya 99, bwakimala ne bongerako waya eya ssekanyolya ng'amasannyalaze, bwakimala n'ateekawo kamera, bw'amala kamera n'apangisa kampani ey'amamundu. Ng'ebizibu byonna ani yabireese? Bwana mutaayo ono. Ky'ekizibu ekisooka ekyekuusa ku ssente, nti kasita ogeza n'oba nazo nnyingi zikuleetera ekizibu ekya insecurity, babeera bakunoonya. Kuba abantu ssente bazinoonya nga bw'okitegedde,
kati weba manyante oyazirina lwaki tugenda tube banka banka ina kisefu ina abalwani ina chi a tugende mu maka ga mwami buteraba. Okitegedde bajja waka. So abagagga babonabona mu ngeri y'okukuumamu ssente. Okitegeera mu ngeri y'okukuuma kuba bwajja ku akawunti mu banka n'ateekayo miliyoni bibiri, miliyoni bina, na withdrawing a miliyoni lusanvu, ayinza n'otyofuluma banka. Gw'olaba tubeera wano Uganda n'obeera bubeezi na miliyoni ttaano mu mpale, olina kubira essimu n'akugaa jangu downtown wano tunywemu kacaayi. N'omuguwaayi sijja kujja downtown, jangu tusi otambula otunudde wansi, naye nga olinamu just bukadde butaano naye nga toyina mirembe. So abagagga balina ekizibu ekyekuusa ku ssente eky'obutaba na mirembe olw'essente nnyingi. Kyokka ng'ate banoonya ne safe security ez'okubisaamu. Kugamba, how to keep the money safe is a big, big problem. How to keep the money safe. Atandika okutunuulira omukyala we nga tamutegeera. Omukyala bw'akyaza ab'enganda, omwami abatatiridde. Atandika okubeera n'ennyumba bw'akyusa kufu, bw'akyusa kufu. To protect the money. Kyokka ate nga bw'anoonya n'ebintu by'ayinza okuzisaamu to protect the money, buli kadde abeera atakula mutwe. Nguza ettaka lyawa, nditeeke mu golodi, ssente nziteeke mu golodi, ssente nzitwale mu banka yawa. Eyo ye number one problem. Money problem of the rich. Ojulide, the need to keep their money safe and invested. Awo tuvuddewo. Katika tugende ku namba bbiri eri too obvious. Ssente nnyingi mu bwazo, it is a problem. Having too much money is a problem. It is a money problem of the poor, having too much money. Eyasoose nkulaze nti ya insecurity kubanga anoonya ssente ezo bw'obeera nazo nga nnyingi zijja kukubya amasasi. Kuba abasajja olaba bwe bajja okubba bullion van bajja bakuba masasi. Kati gwe bw'obeera mu kamotoka ko kano, bumotoka bwaffe obwa bulijjo nga bakimanyi gwe mugagga olina miliyoni nga kumi mu seefu, bakuba bulungi amasasi n'ofa. So abagagga they need to keep the money safe. Naye eyo bw'ogivaako tugende ku problem namba bbiri, too much money. Too much money. Nabadde njogera nina mukwano gwange nga yafuuka client wange. Mukyala mugagga nnyo. Client wange yafuuka mukwano gwange, mukyala mugagga nnyo. Babadde n'embaga ku weekend ewedde. Embaga yaliko abantu 14,500. Okiwulidde? Mamubeera n'embaga ne muyita abantu 300. Nemuga, ekyabadde wano, embaga yabaddeko abantu 14,500. Naye nabadde njogera naye ne muga, why? Abantu 14,500 nga baba bangi, mwabakoze mutya? Naye ate obusi bwe buzibu bwaffe. Omwaka oguwedde waliwo embaga pucha abantu baali 1,000. Obuzibu bwe twafuna omwaka guli ne tufuba omwaka guno tuleme bufuna. Omwaka guli abantu bana baafa ku mbaga. Kunze abantu abo baafa ki? Baafa mmere. Embaga yaliko abantu 1,000 ne banywa emyenge nga bwe balya, ne balya emyenge nga bwe balya. Emmere netta abantu aba bana. Era ku eno embaga ya luno eyabaddeko abantu 14,500,
bafu byokulaba wajuddewo ambulances za first aid. Rache chonchirese, too much of anything is bad. Emere nyingi nyo etta. Okuduka okunje nyo kutta. Okuvuga speed enene etta. Okunywa amazzi amangi gatta. Too much of anything is bad. Okusekaseka n'osekaseka bitta. Okitegeya si birungi ne sente nyingi nyo. It is not good. It is bad. Okitegedde? It is a huge problem. Sente nyingi nyo. It is a huge problem. Nina wano kyenjagala okufunira mu Bible ndi mugezaako kukinoonya kiina kubanga kiri mu Proverbs. Bw'oba osoma engero Proverbs 30. Proverbs 30 kanonyayo ku bigambo by'amagezi mu Bible. Proverbs 30 verse 21. Ulira Proverbs 30:21 bwegamba. Baziita four intolerables. Bagamba nti three things are too much for even the earth to bear. Nti ebintu bisatu enseno tebisobola bigumira. Ebintu bisatu enseno tesobola bigumira. Ne bagamba yes. Four things shake its foundation. Enseno kwetuli waliwo ebintu bina ebikyasinze okugiyugumya. Ebintu bina. Wulire ekisooka. When the janitor becomes the boss. Ene simplifying. Naye senga obadde osoma mu Luganda bagamba nti omukopi bwafuuka kabaka. Omukopi bwafuuka kabaka. Ebyo kye kimu ku bintu ebinyeenye ensi kate ku biyugumye ensi kate egwe omukopi bwafuuka kapaka. Kulwaki? Kuba omukopi aba atya buli omu amutya. Teyazaalibwa mu bwakabaka aba alowooza buli omu ayagala kumuggyako kati olugira nga bw'abafumita ebiso bw'abasanga nga museka ng'agaa museka ki mwagala kunsekerera kale yasama ng'abalinnya mu kamwa. Naye mbadde nja ekyo si kye njakubula njakubuulira namba bbiri. Namba bbiri egamba when a fool gets rich. Omujega bwagaggawala. Omujega bwafuna sente nyingi ensi tetereera. Ensi eyuguma ate ekyensi tekyagala. Ensi ebulwako emirembe. When a fool gets rich. Okitegedde? Kati olaba fenna tuli wano tuli mu kulaba tuli mu kibiina. Mbasaba mukama gwe mubanga mumusaba. Mumusabe magezi. Such that mubeera abantu abagezigezi. Kubanga bwe munaasaba mukama ebintu ebyakabi n'aba wa sente. Nga temulina magezigezi. Ekyensi tekyagala era ejja kirwanyisa. Ebintu bina ensi byetayagala era ebirwanyisa yo ku bwayo. Omukopi okufuuka kabaka. Omuntu omujega okufuna sente. Malaya senga ajja n'alondebwa nti ye mukyala w'omwaka. N'omuwala yenna ajja n'atwala ekifo ky'omukyala omufumbo. Obiwulidde biri mu Bible temugamba nti nze abyogedde. Side dish okujja n'etwala ekifo ky'omukyala omufumbo. Ebyo ensi tebyagala ensi ku lwayo ey'ebinyeenya n'ebiremesa. Mwe muyinza obirwanyisa ne bibalema naye y'ensi ebinyeenya n'ebirwanyisa ebyo bye nkugambye ebina. Twagala kusharinga magezi. Wano ky'ova olaba wano kino ekibiina kye kikyasinze okuzitowa. Mbatikka obusawo bwa seminti bw'amagezi kati abamenyese ne bagaaka leka gwenzireyo neetikke kakutiya kakalu. Ebintu bina ensi byetayagala.
era bijinyenya omukopyo okufuuka kabaka omuntu omuyaba yaba mu birowoozo okufuna ssente malaayo okulondebwa nti ye mukyala w'omwaka ogwo ne side dish okujja n'atwala ekifo ky'omukyala omukyala ow'empeta nze siri munnabyabufuzi temundeetako rubbishi wammwe nti nina kyentegeeza mbijjemu Proverbs 30:21 kyokka nze ebyo si bye njagala okwogerako njagala kwogera ku kiri namba bbiri omuntu omuyabayaba okufuna ssente okitegeera omuntu omuyabayaba bw'afuna ssente ne zibeera nnyingi obuzibu bwe bujjira ssente zimukyusa eyo big problem ssente zirina amaanyi ku bwazo okukyusa abantu so ssente zikukyusa ekyo kizibu kinene nnyo it's a money problem kizibu kireetebwa ssente omuntu okubeera nga eyali ababuuza takyababuuza ekyo kizibu kya ssente naddala ng'azifunye muyabayaba omuntu okubeera nga kimu bibiri abavuma mwali mukoleddeko babosi nga tamanyi muntu asooka n'akuvuma n'akukola bw'ati n'avuma bye walidde n'avuma bw'oyambadde n'avuma bw'otunula n'avuma famire yo n'avuma mukyala wo gwe yalaba n'avuma omwana wo naye nga ssente too much money zaamuyitirirako ne zimusookayo ku kaguwa ne zimulaga nti w'amaanyi wali obaddeko abantu n'olaba ng'oli poliisi emuyimirizza mwali mulabyeko abantu bangi nnyo be bayimiriza okubaako ng'oba balina kye bakoze n'aba do you know who I am gy'obeera oyo gwabuuza ayina rosta ng'akola lolokolo nti aha ono gwennyimiriza yegundi yegundi abeera tabirina naye ssente bwe zikuteekinga ova naddala ng'oli muyabayaba wano zikusindikamu arrogance zikusi ono nambalirwe era ayina kuba OG wange when a fool gets rich agambi when a fool gets rich becomes extravagant becomes arrogant becomes narcissistic narcissism okitegeera that is a problem it is a money problem ebeereeteddwa ssente mubalaba eyo mu mabaala ffe gye tutabeera omuntu n'alyoka avumaavuma baweyita abula nabbayisaamu mpi bwe baleeta omwenge gw'atayagala n'alyoka akwata eccupa n'agikubawo it is a problem for too much money era ky'ovula bwe tuziba ensi ekirwanyisa paka lw'ezibajjako njagala mukebere mu balabe ensi ebalwanyisizza n'ezibajjako bwe zibajjeeko ne baddayo mu normalcy embeera ey'okukkakkana lwaki bino mbibagamba kuba njagala mubeere ne ssente nnyingi naye nga mwetegeka dda kuba ebyo ebizibu mujja kuba mubimanyi okitegeera so njagala genda ku point namba 3 Abo, Uganda is not devoid of examples of people who have had that money problem of the rich. Number 3 egamba nti, not knowing whether people love you for you or for the money. Nti, bobera ne sente nyingi, obona abona okumanya, na yeba no banja gara wa sente. Banjagala lwa ssente oba lwakuba banjagala nga nze ekyo nno munne ekizibu ky'abagagga era kibabonyaabonya bagamba success has many fathers failure is an orphan kye bategeeza nti atalina ssente
talina amusemberera bazadde ataina sente bazadde bebaba bafa taina mukwano taina kojja yabera orphan kasitogeza nobera failure mbine ebyenfuna obera orphan. But success has many fathers. Bugeza nova yonga gwe otitimuse. Buli omu agamba oyo mwana wange, oyo mwana wange, oyo mwana wange, oyo mwana wange, oyo mwana wange. Batata mutera okubala bawanonga bavaayo. Batata mutera okubala bawanonga bavaayo ngwa oli avuddeyo n'afuuka mwatiikirivu. Tufula baga success has many fathers. Okitegeera. So kyenjagala okubagamba mu ekyo kyeki nti abagagga babonaabona nnyo ne beebuuza bano abantu bonna abanneetoolodde banjagala lwakuba nze nga bwe ndi oba baagala ssente zange kuba abantu bonna abagagga mu kkanisa babatuuza mmaaso mu kuziika babawa chance okuwa speech ne bw'aba tamanyi kwogera bayinza n'obbagaana okuziika bayinza obbagaana okuziika ne bagamba tulinde omugagga tulinde omugagga okitegeera tulinde omugagga omugagga bw'anaayogera bw'anaamala okuwa speech tulyoke tuziike okitegeera so mu kkanisa bakutuuziza maaso ku mbaga bakuwadde owe speech mu ne mu kuziika bakuwadde owe speech obeera buli kadde weebuuza abantu bano banjagalanga nze oba banjagalanga lwa ssente zange it is a money problem of the poor njagala akitegeera akitegedde agambe otyo tulyoke tweyongere maaso Newton Butera ba House of Wealth tusangibwa ku Buddu House second floor kati twayongeza ebiwendo twayongeza emiwendo okitegeera twayongeza emiwendo kati session mitwale egi etaano totunuulira kubeera nga ssente zaalinnye tunuulira ogambe bw'otasasula etaano n'ogenda ekintu ekyo n'okiyingiramu nga bw'oyagadde gwe kiyingiramu nga teweebuuzizza okitegeera onoofiirwa ssente mmeka kati abagagga babeera mu buzibu omukyala gwe yawasa tamwagala ndowooza kuba abeera agamba naye omukyala ono ono tanjagala neeyisa sweetheart naye aekaali ayagala ssente ku kkanisa bantuuzizza mu maaso mu kuziika bampadde okuwa speech okitegeera akitegedde gamba otyo tweyongere mu maaso Newton Butera ba House of Wealth mwebale kubeera obudde bwaga kwata mu ndoza ngeri yakazikiza engeri podcast jeri engeri eyakawungeezi naye mbadde njagala kubagamba ekizibu ekyekuusa ku ssente ekizibu namba nnya ekizibu namba nnya buli lw'obeera ne ssente nga nnyingi obeera weetaaga buli lw'obeera ne ssente nga nnyingi obeera weetaaga ba financial advisor nga financial IQ eringa yaffe ku House of Wealth It is a big money problem. Nti gy'okoma okweyongeza mu ssente obeera weetaaga ba financial advisor abagezigezi. Omanyi bw'oba toyina ssente oyagala tandikawo kantu ku kangungu buli omu asobola okukuwa amagezi. Buli omu asobola okukuwa amagezi. Aga amagezi tewaliwo muntu gwe gaali gabuze. Oyinawo obusente bw'obutonotono oyagala kubaako ky'otandika. Aga amagezi tewaliwo muntu gwe gaali gabuze buli omu ajja kuwa
okitegeera tewaliwo aga amagezi tegasobola kubula naye n'obeera ne sente ng'olina kawumbi olina miliyoni bibiri olina miliyoni 15 olina miliyoni 10 olina 15 olina bibiri olina 5 olina kawumbi mwana ba financial advisor kati obeera weetaaga bagezigezi okitegeera obeera weetaaga bagezigezi kubanga kati awo abaddamu bonna okuwa amagezi ngezo sente tebazitegeera ziba zijja kuyiringita buyiringisi and that is a money problem of the rich okubeera ng'olina okunoonyamu ba financial advisor otandika okubasosola ositula omuzannyo gugende mu maaso okitegeera kye nkugamba okitegeera kye nkugamba it's a money problem of the rich obeera olina okufuna ba financial advisor abagezigezi ku lwaki kubanga sente kati ziba zeetaaga bantu bakola portfolio construction nabo bansobola okufuna okufuluma okufuna ku lighting sente zibeera zeetaaga abantu balina kye tuyita portfolio construction azire okitegeera kye nkugamba obeera weetaaga kubeera n'abantu basobola kuzimba portfolio construction mulina okubeeramu nga bw'ono olaba nti kati bwe bampita ku ttiimu ey'okuwa advice nzijja ne tax advisor waliwo client wange yampise ku mulimu munene nnyo ndooza baamuwa $1,000,000 nga bbiri is a contractor nanga Newton gw'ogenda obeera financial advisor $1,000,000 bbiri bwe buwumbi bwa Uganda 7 naye buli mu phases baasoose muwaako 4 bwe yasoose ofunako 4 n'agaa kati Newton jangu osooka ompa amagezi nange bwe nazze nendabanga oh ezo sente kasita zigeza ne ziba nyingi bwe zityo Newton Butera ba House of Wealth sijja bwomu so on board ne nzijja ne gwe bayita chartered financial analyst ne ndeeta tax advisor nina lawyer nina wealth advisor kwegamba nazze omuntu omu nale nimu bataano kuba kati ezo sente zaali mu kukola nyingi ab'emisolo bwe banajja bajja mubonyaabonya tulina okutunuulira tulabe agreement ye tulabe ebintu bingi nnyo tulabe performance bonds tulabe ebintu bingi kati atadiiringangako na sente nyingi bwe zityo bw'oba gwe ozifunye n'oleeta advisor nga tawulirangako kye bayita performance bond tamanyi na jeva mwana akagoba kabaka weddemu okitegeera so it's a money problem of the rich okunoonya competent professional financial advisor to help you construct a portfolio naye mona oli muntu mugezi nnyo oli mu kibiina wakati so eyo money problem of the poor okunoonya abantu abakwetoolodde boyinza okuleeta on board nga ebintu byabwe babitegeera so akalala kenyinza okugamba ekizibu nga kyekuusa ku sente nga kyabagagga naye nga kyekuusa ku sente raising spoiled kids abagagga abasinga obungi bonna bw'obakebera abaana be bazadde abaana baayonooneka naye ng'ekizibu kiva mu kuleeta kubeera na sente nyingi abaana abaabagagga bw'ogenda n'obakebera baba baayonooneka naye ng'olowooza kiva ku ki
raising spoiled kids. Abagagga banonyeza mu baana baabwe. Ng'olina sente nyingi, tugeza okutunula mu baana bonna bajjayo, buli mwana gwajjayo yayonooneka, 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 n'ogamba lwaki? Kubanga nga bwe nagambye mbu too much of anything is bad. Sente kasita zigeza ne zibeera nyingi, omuntu ono ziyinza okumukyusa. Ziyinza okumukyusa. Kati bwe zimukyusa ne zimuwamba, n'abeera nga buli kadde anoonya ngeri gy'aziprotectingamu, anoonya baamubbye sente, anoonya baabanja, ali mu kubanja. Eno abaana bakula. Abaana bakula, teri abakubako, teri ababoggolerako, teri abagambako, teri ababuulirira, takebera na ripota zaabwe. Taata engeri gy'ali mugagga, y'ali mugoba sente, ali mugula acres na acres, ali mukugenda Dubai amaliriza sente, buli waali abeera asoma ddiiru. Omwana buli lwajja n'amugamba muzeeyi yeno ye ripota yange, n'amugamba ibyo bya ripota genda olabe maama wo. Era abazadde mubalaba abagagga ku viddi baba tebamulabangako, ye abalabu bazisente. Aha, fizi meka? Nti bukadde buna ng'azisasula, asasula na za mwaka. Kati tagoberera ripota ya mwana. Kati ekivaamu, wulira ekizibu kino ekivaamu. Olw'okuba balina limited time n'abaana, kituuka ekiseera abaana bano ne babeera nga baagala okunenya muzeeyi olw'obutabafaako. Omanyi muzeeyi kyakola? Ng'atandika bbawa, ng'atandika bbawa birabo. Muzeeyi bamugamba, muzeeyi tewajja kusomera ku nkyaliya ku sports day, ne ku MDD tewajja, ne ku video yasembayo tewajja, nakuyita ne mu class meeting olabe report tewajja, ne report najikuleetera tewajja. Kati omanyi muzeeyi kyakola? Ng'atandika kugabira mwana birabo, amuwa sente nyingi, amuwa gifts, amuwa toys, amuwa holidays, okukakkana ng'omwana naye ebyokusoma agenda abifiisa anti teri akebera report. Okitegeera? So abagagga balina ekizibu ekyo nti bw'okebera abaana baabwe be balina, anoonyaamu gwe yandiyisa omwana we nga bonna bamuswaza buswaza. Era ky'ovula abaana b'abagagga tebasobola na kuvumirira mu bizinensi zaabwe. Ate bwe kijja e Uganda kifiira ddala. Omwana w'omugagga e Uganda bafubola batayoza, tagolola, tabuuza, tayina kyakola, n'abeerera ddala nga tayina kyayize. Taata oyo nga ye yavumiriya ne maali, omusajja omusanga asuubula konteyina akaayana na ba URA, ali mu bondi, ali mu weya house, ne munaye abaana be n'atabayigiriza kuvumiriya. Kati ke kali koolaba nti mu maaso empaya ze Uganda zonna tewaliiwo agenda kusigala na ssente. Buli omwana ayabeera ng'asigadde ne bw'anaafa n'alekawo omwana, omwana tajja sobola birabirira kuba muzeeyi teyamutraininga. Muzeeyi yamuwanga sente za holiday, muzeeyi yamuwanga motoka agenda akyakale, yamuwanga sente buli kadde omwana yajjanga muzeeyi hostel entamye ng'amuwa sente genda mu hostel ndala oba muwa nyumba. So raising spoiled kids, okategeddaako? Eyo money problem, sente zezikireeta. Taata asiiba mu kusuubula, asiiba ku nnyonyi, bwave China n'agwe Thailand, bwave Thailand n'agwe Turkey, agenda okukomawo ng'omwana eyawummula yazzeeyo na kusomero, teyamulaba nako, n'areizinga abaana ab'ekibogwe n'atabayigiriza kuvumirira. Okitegeera? Kati bwe bakula ne balyoka bafuuka embaki. Era obalabye abaana, omugagga abeera n'omwana we ng'alina mukwano gwe tugambe mu ministry, n'amugamba omwana ono amaze university naye kamuweerezaawo akole interview omumpeera omulimu. Mukwano gwe n'akkiriza. Naye mukwano gwe bw'akkiriza, omwana oyo bw'ajja n'akola interview tasobola kugiyita ku interview, bamubuuza ebibuuzo nga bamubuuza ku interview avuma na bavume. Kuba ekisooka asobola okugira mu suuti ng'egula sente zisinga n'abali ku interview panel. Kati ye n'alowooza mbu abali ku interview panel bo nga bo balina ekizibu. Okitegeera? N'ababeerera ddala bubi. Kati mulina okukitegeera nti
in the pursuit for money. Mwengaba zade. Mwino kuleka obudde. Obudde obw'okulabirira. Obudde obw'okulabirira abaana. Sente zireme tuletera money problem where you are raising spoiled kids. Spoiled kids. Money problem wene sembayo. Njaga lunga ambe nti otyo bobo kategede. Kupasa agara tuwele mchibina anga bantu bebasi. Ate njaga la tuwele inga tushare inga. Kupaka tiga na magezi. Abantu bwebaga manya. Pata andiku kumanya anti the rich also cry. Manitu gene tuwele anga tulibavu nyo. Nituloza katonda ya tuvamu. Fabavu fetu jude vizibu. Kumbaba gagana bobali na agazibu kawe. Aba gagaba inaga zibu gawe gaba menya kati goba echa chitegezo omwana okubeera nga wezeze miaka 3 mu 5 nenga bulijjo omuwelezo kola interview oli akubira simula wa omwana samu tegede omwana mu interview yatusereti yayombedde mu interview kata akube chikonde ku interview how they treat our spoiled kids akategedde ina gamba otyo de tulyoka tweyongera ye slogan yolwalero Maria Mumbeja ye mugezigezi ne nasanga Agnes Boris Mugambo wa Boris International Ricky David abo bali mu kibiina Chimbo wa Santos amagezi gamwetolode Seka Hoods Namala Chris Nambalirwa Mona Amina Senyonjo Akram bano boba yizi Fahad King muyizi to Mohammed Justin, Maria Mumbeja Otyo Akram, Senyo Akram. Ii, wina gambo Otyo Gregor Patrick, Engineer Kakembo Medi Spraga. The rich also cry. Nakare senka balancing, such that mumanya, lulitu ayogera kubavu. Abantu balekera okulowooza nti olibwa abeera mwavu nga anoonya sent. Abagagga b'ebizibu babeera tebalina. Abagagga ebizibu byabwe biwulidde. Katika nkuwe chizibu echisemba yo abagaga chivalina. Binji nyo vibaine vye kusa kusente nena jeyo vino. Na ye chino, chino chikuru. Echizibu chino cha kunonya mtu anasikire mali. Echizibu che kusa kusente ate chinene okunonya mtu. Ana alabirira estate oba anasikire mali ngovude kuno ya anasikira e mali eno yongenda jigabantia ebi bibaite ebizibu semazibu okitegedde kuba agenda okuweza emyaka jenga nkaga mwetano oyinza omusanga alina abakyala basatu ne akedi bili ochizibu echo shuhulide msajja binonjo munganga agendo kumalira wali nkaga mwetano aina abachala basatu na akedi bili go wali o divide is equal to divide by 3 obuzibu uba buze akedi ajiwe mchala mkuru, mchala muto, mchala wa wakati. Eyo problem. Era yekanga atani sokupakuka. Obanzi mbakedi ya kusatu jebampa mchala wa wakati. It's a huge problem. Abeda na akedi bili, na bachala basatu, na abana mosamvu. Aha, abigaba nyizati ya. It's a huge money problem. It's a huge money problem. Kati abagagga basiba babonabona n'okutunula. Jukira twagambye nti bagwa nnyo mu katego akokubeera nga sente zibakyusiza ne babeera nga bali mu kunoonya bunoonya sente kunoonya bunoonya sente kunoonya bunoonya sente. Kati abaana bali be balina ba spoiled kids bagenda ne babatunula mu wano nga tebalaba ogwe bayinza lekera empire n'afuna pressure. Na agata kone kasukari. Okategede. Ochitegede. Ouli de pressure jeziva. Ne sukari java. Sente yazikola na azimalayo. Na ya genzo tunurida mubana bebo nabona. Tekulia ya gade kusoma. Tekulia ya gala business ze.
okitegedde abakyala bali mu kweroga wali olw'obugagga olw'obugagga. It is a money, it's a completely money problem. Government tebiriimu, ekikaakyo tekibiriimu, oba wasoma bato tebibiriimu. It's a money problem of the rich. Estate and inheritance planning. Okitegeera kubajjukira twagambye mbu alina obuzibu agamba bano bonna abanneetoolodde banjagala nga nze oba banjagalako ssente kati yeetooloddwa emisege wano oba oba guno naye guno gulabika buli gwatunuulira talaba gwalekera maali. Okitegeera and it becomes a huge problem. So ezo zezimu ku problems ezekuusa ku ssente nga zaba nga bizibu byabagagga. Wulira summary, nakulaze nti abaavu balina ebizibu n'enkulaga n'abagagga balina ebizibu, buli saidi zombi zirina ebizibu. Naye njagala okimanye nti gwe okufunamu gwe ng'omuntu wa House of Wealth, njagala obeere nga oli wakati. Saagala okere ku makya kusaba Mukama ssente nnyingi nnyo ezigenda oleeta ebizibu bino byenkuga. Ezo ssente siz'oba osaba, njagala obeere ate nga toli wansi eri wali wansi nnyo nga tolina ssente, kuba njagala obeere nga buli ku bizibu bino oli wakati. Ebizibu bino bijja kukola nnyo bw'onoobeera ng'oli wakati. Enzikizaano yeeyongedde naye mbadde njagala kukugamba nti in life you have to balance. Okitegeera kambe nga anoonya ano ku lighting. In life you have to balance. Ndi mukugezaako okusemberera wano taala nozaano obeera ondaba bulungi. In life you have to balance. Lwaki nkugamba nti you have to balance? Ebizibu abagagga bye balina ebyokubeera nti abantu bonna abakwetoolodde toyinza kumanya oba mikwano gyo oba just bonna bonna bazze kukuba nsekeza ssente okubonaabona n'engabana y'obugagga, ebyo si by'oyagala. You have to balance. Olina okubeera ne ssente ensaamusaamu, zibeere nga nnyingi naye si nnyingi zino ezigenda okubeera nga zikutambuza na pisto nga bw'olaba bbanka bwe zikuumwa ne pisto. Ky'ova olaba buli lw'embeera nsomesa mbeera abantu mbategeeza nti ekiruubirirwa kye kyandisinze wandibadde onoonya kubeera financially independent. Financial independence definition yaayo kangikuwe is to live comfortably. Financial independence definition kangikuwe it's to live comfortably with your savings, with your investments, with no debt whatsoever. Njagala onoonye bwetwaze mu byenfuna obeere ng'oli mu bulamu bwo obweyagaza, obulamu bwo bw'oyinza okutambuliramu obweyagaza, nga obulamu bwo butambuza bulungi naye nga olina ssente z'oterese savings, olina ssente zoosize ezivaamu amagoba either mu business oba ebintu ebikalu ate nga tolina bbanja. Buli lw'onoobeera ng'obalansinze essente nga tolina ziri ennyingi ennyo, ogenda kusobola okulabirira abaana bo, abaana obayigiriza okuvumirira, obeere ng'osobola okutunuulira abaana bo banoonyaamu obuyisayisa. Obadde okimanyi nti abantu be tulina abatubonyaabonya ebiro bino b'olaba abatubonyaabonya tugambe oli n'abeera ng'ali corrupt mu government. Okubeera corrupt munanga aba yakiyiga muto, alina we yabeererako omuto ne bamuwa essiringi nga 2,000 agula omugaati, n'agenda n'agula omugaati gwa 15,000
ebitaano ebyo ne watabaawo omuzadde abisaba ewaka. Bwe wataabeerawo omuzadde eyabisaba ewaka, omwana oyo n'atandika okubeera nga bw'agula ebintu ebyasigaza ssente. Okitegeera? Kati tuvuula bawana enjawulo nnyingi, enjawulo nnyingi. Buli gwe baba okukola oluguudo asookako njawulo, buli waba okugula ebyamaddwaliro asookakolako njawulo. Ku lwaki? Bwe yali omuto baamutumanga emigaati ng'asigaza balance oyo nga teri amubuuza, tewaliwo accountability. Babayise wano mu parliament mu park, public accounts committee. Lwaki buli gwe batwala mu park atuuyana? Ekyo wali okyebuuzizaako. Wali okigenderedde? Buli gwe batwala mu park ku parliament abeera atuuyana. So obuzibu we buli mu kubalansinga. So House of Wealth twagala tukuyambe otambule olugero lwa ssente, weggyemu greed, weggyemu amaddu g'okunonooza. Wano senga otunuulidde obulamu bwaffe obw'abantu, tewaliwo yeetaaga buwumbi 20. You don't need 20 billion. You don't even need 5 billion. Zaaki? Senga obeera ebintu byo bikutte bulungi n'otambuza ebintu byo bulungi. Abaana olina ba kigero, ennyumba ya kigero, emikwano gya kigero. Ojja laba miliyoni nga 2 ssente ziba zikumala. Okitegeera? Bajjagamba nti kati Newton yayagala genda afune biliyoni nefe atugambe miliyoni 2. Miliyoni 2 ekikumi bwe kibeera mu investiment kiba kikula. Bw'okyongerayo emyaka 10 kisobola okufuukira ddala miliyoni nga 5. Leka zikulire eri mu bizimbe. Nesaagala obeere ng'oli mu kunoonya. Bano bonna abavubuka b'olaba be bakutte nti baatemudde bantu baasaze emitwe, bali mu kunoonya ezo ssente nnyingi, ssente z'abafuukira ekintu. Okitegeera? So Newton Butera ba House of Wealth, mwebale kwagala House of Wealth, mwebale kujjuza kibiina olunaku olwaleero. Next Saturday bwe tunaaba tufunye obudde nga Mukama era bwageze nga bw'atera okugera, tujja kubaako era kye tuyiga. Naye nga so far so good, kyemanyi muyize. Abagagga balina ebizibu byabwe, abaavu balina ebizibu byabwe. Byonna saagala mu byagale, saagala na mu bisemberere. Okitegeera? Njagala obeere ng'onoonya financial independence, nga olina essanyu lyo, essanyu lyo erikumala ku ssente zo z'oterese ne ssente zo z'otadde. Savings, investments, nga teryakubanja. Bw'okeera nga teryakubanja, obwo nno bugagga bwa nnamaddala. Okitegeera? Nga teryakubanja, obugagga bwa nnamaddala. Kati bangi bagenda kudda mu bokisi bagambe abagagga nga balina looni, abagagga nga balina looni. Genda okebere pressure. Kwata akauma akapima pressure, genda okebere abagagga abalina looni, onoonye n'abantu abatalina looni nabo opime pressure yaabwe. Olabe, olabe obulamu bw'ensi bwakunyumirwamukko. Toyinza kubeera nga banka ekukumira mabanja kati waliwo ekukubira masimu ku kubanja, kati waliwo omukyalo ono ow'ekizimbe ekiri waggulu wa ekizimbe kino ekiri wano wakati mu kibuga, ekizimbe kinene nnyo ekiri waggulu wa Watoto Church. Ekizimbe ne bagamba nti banka eri mu kugamba onoonya obuwumbi mu myezi. Bantu banoonya 20,000 n'aginoonyeza wiiki tagiraba. Bantu oli bamutuma kakadde n'akozesa wiiki 3 takalaba. Omanyi kye kitegeeza okutuma akawumbi mu mwezi? Awo mwana obeera owoomye. Ky'ova olaba the longest Bible, the longest Quranic verse, the longest Quranic verse gye bayita Sura Al-Baqarah. Abasiraamu yabagamba nti ssente eza interest ezo zo ziri haramu. Bali abasajja baabiwandiika baali bagezi, baali bakimanyi nti omuntu kasita ssente ozimuteramu interest oba omuwambi. Ne Proverbs wano mu Bible yaffe ndowooza it's Proverbs 22:7
yeyogera yegamba nti the borrower will always be a slave to the lender. So njagala tukimanye nti ebyokwewola ebyo gwe wano batwogedde ebizibu by'abagagga tubyogedde, naye ojjukira nti nno twagambye nti abagagga abaava okuba ssente nga teziwera beekanga balina okwewola. So house of wealth egenda bayamba mutuuke ku lugendo lwammwe olw'okugaggawala, okitegeera? Naye nga njagala mubeere nga mulowooza ku kubalansinga, okubalansinga kuva mu financial independence. Zaala abaana b'osobola, abaana balungi nnyo, the beauty, naye zaala abaana b'osobola. Senga obadde osobola, wandyewadde challenge nga buli mwana gw'ozaala osooka na kusawo business. Business kasita ekula n'ebeera ng'esobola okukolerayo emitwalo nga 2 omwezi, ng'omanya nti kati awo sawa za kuleeta ka junior, okitegeera? So nkusaba osharinga video eno etuuke ku bantu abawerako, okuyiga kubeere kwa mugundu. Nsaba mutuwagire next Saturday. Waliwo estate gye naguze ng'eri wa Kiso. Mpisaawo bulanga nti waliwo estate gye naguze ng'eri wa Kiso. Amataka gange mugamanyi, amataka gange sigaseera, amataka gange gabeera getunda gukka, gabeera gye tuyita hot cake. Waliwo estate gye naguze eri mu Wakiso, ejja kuba eva eri 19 kilometers from the city Wakiso. Mugenda kunoonya miliyoni 15, ebyapa byonna bijja kuba ku mmeeza. Transaction cancel kenjitambuze, wenaakomerawo wano ndowooza nyinza okuwa ebyapa 2 na mujja birabako, tuyuke tugulewo kuba kati yevumba ebyapa byajja byonna ne mbigula. So nene ye Wakiso muwagire house of wealth, tutunda amataka abantu mubeere ebweru eyo, mubeere nga muli oli bweru bakusuza naye nga oli landlord e Uganda gy'osibuka. Njagala okutumirako Mama Grace. Mama Grace nkulaba online, okyali ye nowe oba wakomyewo? Kansubire nti oli bulungi, nkwagala nnyo, ndudde okuwuliza naye manya nkumisinga Mama Grace. Mwena mwena mbatumidde Amina Nansasi, Kiberu Samuel, Kiseka Hoods, Kimkunda nkwagala nnyo, Ismail Shah Abdu webale kubaawo, Captain David awandise Lufalansa n'agamba Newton, c'est sûr avec cette information on restera par le même. Kati mwe abatamanyi Lufalansa, okitegeera? Abatamanyi Lufalansa, Captain David agambe Newton, c'est sûr avec cette information on restera par le même. It's because of this information that you will stay the number one. Ai kachali mukugamba Lufalansa lwange ndoza muluwulidde. Nenga Captain David, thank you very much. Ricky David Webale, Haji Katende Usama, make sure you finish to the end. Bane Mariam Mbeja, my dear, naye nkwagala nnyo. Ate biri bye tugenda byogerako, saagala otye. Kayaga Ruth Webale kubaawo, thank you so much for the food of the mind. Tulisa bwongo buka, tulisa bwongo. Nantale Annette, Bigura Paul, tutambule tuvumirie. NNC yaffe saagala mubeeko kye mutya. Newton Butera ba House of Wealth, teweerabira okusharinga, sharinga abantu bamanye ebintu bino. Mukama abankuumire. Bye bye.